Naye olidde obulabe obuliwo. Ngulidde taata. Tumazeewo essaawa bbiri n'ekitundu. Wajeyo akatambaala. Ekitegeeza wano tewasibire okubeera bantu bangi ku mikolo. Basatu. Baba konjagala basatu. Wasukka waawo. Abala afuna waabaleka. Ate era nze sikuba omwana wange nekuba luwombo lwa nkoko. Oba ononye muntu mpa ssente mutambule mugenda. Abakoba babafumbira oluwombo. Nago batwala mu bingi abaana bange balungi. Omutwalanga bw'omusanze kikuweerako mmere. Abo ababi be bagabirako empombo z'enkoko. Bamujjukira. Nze wange simugabirako musingo. Bw'oyagala otwala muntu nga bwe wamusanga akutte tulya mmere omuloka omukwane. Jaja Ichuli, jaja.com, President Blog Association, mumazi kutaka ne mubanga, abantu b'ebusika mwe mulidde mpanga, tuli awo ng'abiri, ku mpaka z'ebigambo bantu bangi abanneesimba mujje mulabe nti nakadde wa nvi zokka nga ntambiza stove ebirala kalaso, abanneetaddeko bangi basayizi ntono naye banneepikidde abamawulire babasudiyiza, mujje mweyolere, ani asinga obyogero bituukirizo bimenyaamenya n'obitegeera ne bw'oba tewasoma. Ebusika nga abiri ku Club 791 Extra Ebusika tugenda kuba tujja nze Ichuli president wa blogger nga ngenda ovuganya abatonotono bakaye okitegeera naye nga ate tuzje ne omuyimbi w'amaanyi Chris Evans ate bwe tumala okwogeramu ebigambo ebirungi awatali kulwana just bigambo awo Chris Evans akiggale tulyoke tuyimba obuyimba obw'omukwano buli bwonna bwe yali aguza Zeni Brown twabweddiza okuva we yamugaana katubaleetedde ebisiika emboozi ezo zonna omanye n'ebyagwa ku shiba lwaki bebeku utayagala saha nti bya gavumenti eno n'akawunga Museveni otulagira okulya muwogo nga yeta muyina byonna ebisiika nga abiri biri kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere najo esinzire okubaate ng'otulaba webalinye balidi ddala nkubize subscribing sharing commenting saako n'okubinyisa omukutu gwa Uganda Byogere tugaana tulinaye mu buli mbeera eyokola analisigatira ku nsaba kuvumbulira nsonga saako n'okuwa emboozi esali za bulijjo tuli fenna pakasa mani mayindi ku redi yani tuli saidi ze ebunyaka omukulu gya kukulumira naga ntu boli awo singa yali awo yebuziddwako siyaka tumusanga palisa Paris gundi Ufaransa yes naje tumusanga naye engeje batamu ebuza akali wano nze kakalaamu de ansa atali ku kamera nina abakulu bentu ntamude nabo bola babo na mikwano gyange ne bangaye nti obogendo de wa Mzee tutwale ayogerenga tumulabako nsanso okubalaba ni king ali wali msaye gwa Dr. Jose Kamilioni wali ne msajja wa mita ayi ogugwe gogwe eri obo ogono gwe goli ogugwe gwe guluwa ogwanga ogugwe guli eri ogwa Kamilioni ogwa Kamilioni gwe gugo maji fananya eh kali so anyway biva organic nacho as a product bano banafe atambula nabo eranga bakola ku nsonga za kugugula mu mibiri sukali pressure lusazi basange bakwa access building Raga Road yao Dr. Senjobe wasinzira okusolo kwatenga akujanjaba atawanyizibwe ndwa dezo zanzono solo kwatenga ogenda yo asina kinna wa ine bibuze ebyenja ulo mu week tupuna muko enaku ze tusolo kwata tudamu ke bibuze bya mwebyo byobo weereza either ku namba ye oba byo weereza ku namba yange mu forwarding eso kwata tubi discussing ako mpola how ward investment wono atunda mayinja agasolo okulabisa ngo omuntu wenja olandala ku kizimbe kyo ya mu kitundu awo wonna wo sinzira okubate ngo tulabira wegetagira dedicate okwate nga gakotusaako asange walide ku step by step ekisasi wa sinzira office ye weri inaso kwata kutusa ko mpola mpola nambe jikose ri once per screen yao bisika debi jakuta amulia dala bulungi nnyo nyongero kujukiza ako kusheka amerika ko malomba duwa sangi banasa na kabulengwa tubira ngo yine kizibwe chikutawanya nenga weta ago kubate abakulungamya mungeri emo benda lusira mu kubirako na kutasa nageza ako kwate nga kulombere duwa na kubira kabani bintu miso kwata bidamo kuterira bulungi mpola mpola abantu pesa South Africa gina kuzomweza 2 musambo mwezi ogwo munana Lidia Jasmine ya jao mchipa wachita kopa ni mixi mwani baga okuingi randi visatu randi vitani randi ya kumetan SN Powers Cash Madam sakone DJ Classroom
mwebategese onako erutu ukanga ogende yo abantu be busika ku club 7 yao Friday ne ja Chris yao na basajja simanyi ne yeyi simaliyo kwa achale mie mungeri emobe tuli mu kusortinga omu anaba ade mu kindu gwe tujoge okusika ao ku Friday ja abwe tugendo belao Mzee mukamange nsonga zo baza kuguse kubanga mulaba buli omwampereza ako ekyamusanyusizza era ne bagamba nti gwe mukukyamya eggwanga lino oba mukukyamya abantu okuva mu Katonda oli nambeja nambeja oyagala bakusinkane mubeere mwennoko oyo okubeera mu kyalo kino kyokwatyoka nga gwe mukafiri aliko bwe bagamba nti nze mbakyamya ate matunze mbalwanira batereza maze nkikkiriza kati n'ekirala kye nnali njagala okulongoosaamu nti omwana wange gye yafiira eri ku nju si gye nnali muzimbira nnali muzimbira wala ng'eri enju waliwo nnali nzibanga eyange nnali ye muzimbira walala nze yafiira eri gye wali ogenda otekamu rooms si ye yali eyiye eyiye yali ndala nekyo wali okyogeddeko oba agamba nti wali mukoze bizinesi endala eza kati eno gye yafiira enju si ye yali eyiye kuba abantu balabanga abagamba nti eno enju gyeno gye nnali nzimba gye nnali nzimbira ono enju yali alaga si we kyali abamu ne baŋŋamba mbu oyinza okwesanga nga byogera bituufu nga gwe mutuufu eka ayinza okusigala ezo tezeetaaga kubeeranga Abadde. Nze mugoberezi nze ayinza okuba nga nkola by'ayagala kuba nze nkola nga abantu bagamba nti ebintu by'oyogera babifumiitirizaamu ne balowooza nti wandibanga gwe mutuufu wandiba bakakase nti nze mutuufu obweraliikivu bwolina bwakubaalira muggulu nga tuli aba nga babaleeta nga nze mbaseesaamu nga baleeta omuntu ku muntu nga gwali mu kusomera lwa nsonga tosobola kuba nga weddira lugava nga kitaawo teyeddira lugava tosobola kuba musiraamu nga Katonda si musiraamu tosobola kuba mukatuliki nga tolina ddala bukakafu nti Katonda mukatuliki tosobola kubeera muprotestant ng'obukakafu bwo butono nti Katonda muprotestant tosobola kuba mu 7CD nga tolina bukakafu nti Katonda mu 7CD gwe woolabira nti ebintu bye baliko babikolanga baabwe musevenisida asaba lwa mukaaga musiraamu lwa kutaano omuprotestanti n'omukatuliki n'omusodokisi basaba lwa sande ate omulokole omulokole yasaba kiro kyonna lwasabawo alina obuuza kakati Katonda eyagaana oteekateeka abantu omusaba olunaku olumu lwangeri ki kati nze olw'okuba ndi mutuufu simunyenya simusaba simwegayira simwetondera simwebaza ojja mwetondera nno nkubuulira nga mukoze ki ng'oli ku kitanda oba oliawo nga tebize bulungi ati sobola mwetondera nti andi ku kitanda kuli bakusalawo okwendwale waliwo alyerwaza oli agenda n'agamba Katonda mwebaza olw'obulamu bwakuwadde n'omugamba kituufu abumpadde we mwebaza sifa nti ofa alomba nebazeza ayina kuwayo n'abalala kulyetingirewo n'abalala gwoba ofunyeyani aba atonzeewo atondewo ko n'abalala bw'atonda nandeka wafiirwaki era bangi baleseewo bangi batutte kituufu nnyo oyagala kuŋŋa nti abo bonna boolaba abafudde bafa lwakuba baagaana okumwebaza olw'obulamu bwabawa awe kalenda yiwe bayakoma kati kitegeeza oba omwebaza kati ng'ofa ku musanvu kati si saawa mukaaga n'omwebaza kati ng'ofa ku musanvu ofa nze waliwo omwami omu kuba sitera kwagala kwegera mannya g'abantu yayita eswala mu busiraamu waliwo kye bayita okuyita eswala n'avunama n'akutama ku musaalo n'afa abatuuse bulungi awo wa ewa Katonda tasobola ate okakasa otya anti obukakafu bwe nnina Katonda tasobola kuba nga ye yaleeta eddiini era ye yagikola ffe wano neetuuka ey'abasiraamu 1884 ey'abakatuliki neetuuka 1879 ey'abaprotestanti neetuuka 1877 oyala kuŋŋamba gwe mwaka mwe baatutondera mu bakabaka bonna 36 be twakabaawo bali basatu abaakawayira n'empeta Dawudi Chwa Muteesa na Kabaka Mutebi emabega eri waliwo empeta simanyi
gwakola ku researcher oyino kumanya tute wali wochi wali webintu abantu ebagunja technology akula tunabera ku asiga ekitufu siga anakula nebyedda sibye twagala bwago ina kirowozo nti ebyedda tebikola ki tebikyagira nnyo tebikyakola nenge kikwewunisa oganya okugira mu kiteteeyi ngo musajja sisi kirungi ku ayo jidde mukade kubanga nze nakula bwenti kati kicho itechedda nga kati woli no mulembe guno oguchuse basanga kwa mukyala yambadde kanzu wanje mpozi mukatemba tembo oyo atotegedde katemba ngambe ebyobuntu kati ebyedda byennyini byolaba byebizaala bino byetuliko tukwatagana tukwatagana buli kyolaba ekiringa ekipya kizaalibwa kikadde omanyi lwaki olowooza jjajjawo yenkana nga bwe wenkana kikujjako okubanga mwe wava tekinsijako kitegeeza tutambula mu luse lwe luki lwe lumu eddiini zonna olw'okuba zitambula na bikadde yensonga lwaki bakuba engoma mu kereziya ne musawe bakuba engoma yensonga lwaki baba n'akabaani mu nzikiti ne musawe baayo akabaani tukwatagana yensonga lwaki bawa endobolo mu kkanisa musawe baayo ebigali nga booleza ddala mu kyaffe baani abooza abo bennyini ababa bagenze mu nziki z'enzunga naye basamidde mu luganda ani kakati mwe ekyabalimu okutegeera nti abantu bukyusa kintu ne bakiraba mu kifaananyi ekirala naye nga kyekituufu kyebaliko ogenda musawo ne bagamba nti amayembe gazze ne googera bye googera nga boolowooza nti gakoze eki ne bwe babuuza nti googera nejjukira oba mu nzikiza n'owulira ebyogera toyinza gamba nti eyayogedde waggulu oba yadde muddugavu ne mu kkanisa bwe kiba bagamba nti byemuwulidde omukama yabyogera naye nga n'abyogedde mumumanyi nobabuuza ne katonda musanvu alinnya ku muntu n'alyoka ayogera nti nedda kati ekigaana okusamiranga ne lubaala alinnya ku muntu n'amayembe galinnya ku muntu nga ne katonda alinnya ku muntu kiba ki nze nakuwa omwaganya akutegeera akutegeere bajja kuntegeera mpola naye nti olw'okuba abantu betuliko esookera ddala abantu tebaagala mazima nze nalina wano mukwano gwange ne mugamba nti oyagala otegeera abantu nti booyina tebakwagala kola bajeti y'embaga bwomala ogikola bakusondera essente nga ya miliyoni 10 n'ezo baba baakaleetako 6 ozigulemu poloti esande eddako bagamba nti twayitunuddemu ng'essente ze mwatuwadde tulina kusooka kugula poloti awo wennyini we bayitira poliisi kubanga okoze ekikuyamba okuba owamaanyi so babadde bakusondera kyotofunamu nga balina n'essuubi omukazi okusiba omwana ate olulukyeyo akutwale mu kkooti baagala bikujjako ebyo binaa ngo lwaki teweebuuza omuntu asondera omuntu embaga nga talinamusondera mulimu wamma ati kumbaga banguwa olwoba bamanyi tukifunamu naye ne babagoba bugobi mu nju nga kapito mwali n'obagamba nti mbabuulire ekintaasa kiri aki miliyoni ezo nsigale mu nnyumba n'omulimu gwange teri akunyegera babuuza ssente bulijjo aziteekawo okusonda embaga si kibi era kimanyenda okukubuuza n'ekisinziira ani agisonze kati olaba otegeera otya atakwagaliza n'akwagaliza omuntu yenna alina okusonderwa embaga oba gwe balina okusondera be basajja abagagga abali mu kibiina kyakwagalana n'abo ababadira n'ababadira naye kati wano ku bunyaaka nga ku kyalo kwendi teri agwana kusondera mbaga naawe nange kifu nga lwaki oginsondera weemalirira sobola okuba bwe kuba kwemalira kwakuwasa mbaga sobola okuba semalira naye lwaki mpasa embaga owasa embaga si bwe bufumbu tokikolangako era ate era sirikikola kale mukazi akuwulira naawe atampula byenjogera byankiso nti ŋenda kuwasambaga kati awo wennyini abeera n'essuubi ssebo tabasuubiza muntu kyambaga embaga terina kyeyongera ku bulamu bwa muntu nedda andabanga ali mu kutyamya muzeeyi nedda nti no ki
ekitiibwa ky'omukazi kukubwa mbaga. Nyatekebwake empeta na uliranga dala kitufu mkulina nguo wange. Katende ngamba. Ekitiibwa ky'omukazi kuba mu bufumbo obuteredde simbaga. Watewe bakube mbaga ngira bwe banakube emiggo modia. Nange ne nkutwalanga bwe nkusanze nga sijja kukuba. Gwe singa obaga ngira bwe banakube emiggo modia. Nange ne nkutwalanga bwe nkusanze nga sijja kukuba. Gwe singa oba n'omwana wo. Mabagenda mukube mbaga. Mera mu mukube mbaga era gy'emiggo gye bali mukubira modia. Nange ne mutwalanga siwa mbaga nga njanga kumukwatanga bwe bakwata abakyala mu mbeera ya buntu. Omuwani wambaga nga jimukubanga namukubiranga n'emiggo oba omuwanze kati omwana wo wanino ne bamugamba nti bamututte butwazi tekirina kubuzibu ekyembaga si kyekikulu oba okwanjo kasita omuntu alatangaa nti tuwerekere oba muwonye buwonye basi muwonye teriyo muntu aliwo nga yakubeera gye bamuzaala mirembe na mirembe singa bwe kyali ne betuwasase tebatuzaala nabo kitegeeza tulina amaka gye twabakolaki gye twabajja kaakati nomugambo kaakati nti kitegeeza buli akuze alina okukolaki okuvaawo okufumbirwa si kuvaawo okuvaawo kirala n'okufumbirwa kirala tukwatagana ku bibiri obadde otegeeza ki ekyokuvaawo ogamba okufumbirwa okufumbirwa anti kati mbadde ngatane ku kino ekyomukyala nti yesuubire yamugwiramu ddala akimanyi oba wasirikira kyamatotogedde kakati nkigambe gwe kakalaamu ava e Kampala naye sikimugambanga nti teri mbaga kati yakuddamu ki toli yasobola kuwasa mukyala gwe batakwatagana era bw'omukwasa ng'ayagala mbaga n'otogimukuba be bano ba ku makya mu ttuntu n'olweggulu kati wamutuukako fesifesi lwaye nze nno nkulina naye ebyo embaga biveeko kaakati nkugamba bwe nti omuntu otuuka mu bufumbo obwetongodde muba n'okukkaanya nti tukkaanya kino na kino na kino era kasita mutandika okulimbagana mu bufumbo ng'omuntu omuleeta nze nkikubuulira era obufumbo tebugenda kubaawo naye kati nno ffe mune tubeera n'omukazi n'osooka obeerako naye n'omugaana naye tuli mu kukola nga maliriza kino ne kino ne kino ngenda kukuba embaga ofune ekitiibwa naawe kyoyaga omuntu ekimufunisa ekitiibwa kubeera mu bufumbo n'abeeramu n'emirembe si kumukuba mbaga nga ya myezi ebiri anobe anti embaga abantu babasuubira nti ogenda genda otwaleko n'ebintu famire dizibweko zebaateeka muono aluwa wuno omukyala gwolina ewaka bw'obireetera ku mmotoka nga tolina gw'ogambye tebintuukako wangi abakukyala balina omumanya nti oyageze ne Mzee Magala sikumusaala bwebatamanya ne bamulanga ng'eyabula banna kyembuuza abekyalo bwebatamanya nti muwala waabwe yafumbirwa bagenda ku polisi ne bamulanga nti yabulawo babba yamulanga bagamba nti abaawo ate waliwo embaga eyali ebaddewo amaka ne gasenguka yasigalawo naye abantu bagamba nti wasaanawo ke embaga bas wasaana lwaki balowooza nti wasaana kitiibwa ekitiibwa tebakikolera ku mbaga bakikolera mu maka agateredde nze nno kankubuulireyo mu nsi ebizibu ebiri mu nsi bisatu era bw'oli bifuna n'ezo embaga zo tolizoogera okuzaala abaana abateredde ne bategeera bulungi okuba n'obufumbo obuteredde n'ofuna omulimu ogweyagaza eyembaga tonyumya okuba embaga n'ozaala abaana bamawobe ng'ate baabagattira na lubaga emmeeya yali awo sente ze mwasaasa obulungi ennyo n'okuba embaga n'ennyonyi nga yebatutte omukazi n'anobera mu myezi egyo ebiri tuzirabyeko nze owange wuuyo si wa mbaga amaze wano emyaka 27 tanobanga kuva mu kisenge kujja mu ddiiro kati okuva mu ddiiro okujja ku sheedi naye nze sina gwe nagamba nga muwasa yadde okuba kakati bwe bw'oba olowooza nti embaga yeeyimirizaawo fumbo bazikubye kuno nzirabye sigamba nti abawasa embaga be babi ne saagala muntu azimbe tuli afumbirwa embaga yaaba omutuufu era bwe buba obufumbo obufumbo kutegeeragana kumanyiragana omuntu asobola okwekaliza mu muntu we n'amugamba nti owa tuli wano ffenna naye kasooke tutegeeragana ebyembaga tubiveeko
Simuchalawo. Yes, sir. Kati chichote embaga simbi. Na yuko aniaju kubye. Ani tulua wabu basa ulole magana. Tichi. Ngoele embaga zino. Tula uli ya konti embaga ya munoveza. Amutade nyomu chisubi. Walwaba ya fumbiru wa embaga te ya fumbiru wa muwasa. Ochitakete. Ngaye ya fumbiru wa mkube koku embaga. Amala agende. Okimanyi nti osobola okuwasa omukazi nga wamuwasa kola ndagiriro n'omubuuza bundi hani tyobeera mune nina ekisajja kyembeera nakyawo tofumbirwa mune sinnafumbirwa ate tyobeera mune ekyo kirowooza kyampasa okimanyi nti n'oba obufumbo gyebuli era yenga omuntu asulawo okunoonya gyalaga osegedde naffe tuwasaako mu wiikendi No wasako wiki. Yogere mpuro inzo okuda notofuna mmele. Chaku tuka kwa. Ha? Te chantu kwa kwa singa chantu kwa singa chantu. Ati zekugamba generation ya. Mbona ba wasako? Ba wasako weekend. Weekend. Na wasafisata. Ale mu wasize dara kakati muna wasiza weekend. Afunyo urubuto. No mwana muna weda na ye weekend. Mti ubusobo zaate watu sefubuga. Cheche mwito ubusobo zi. Sente waka abana abantu bafe bagala sente mzee. Kakati ebyamu byemuli ko birala. Ebyafe byebiruwa. Ebyamu ebyokugumikiriza myaka 27. Teri yo muntu nga akwagala. Atasobola gumikiriza. Totegero tyanti akwagala. Jo yagumira ebizibu byoyina ne mumalamu omwezi nga tanagenda. Kizibu kye kisinga yo bunene kyayinza gumikiriza. Munsi. Munsi ekisimbu ekisinga obunene nga si bulwadde bwavu. Naye obulwadde kookolo yasinga luza ye kansa sukaali n'addako obwavu ne buddako ate siriimu oyo walayisi nnyo naawe twaba ne siriimu ye ng'alina akawumbi oddamu otegeera nti abadde ne siriimu ne muganda wange kookolo kansa ne sukaali bibi naye omukazi aba asobola ogumiikiriza omwezi n'amanya nti ogujja tunaafuna obwavu Wanze jie bintu bie, nzaada abantu wagina bagamba tukole family planning. Sijivumirira, abo banze simanyi luzungu. Family planning kwe kuzaala abaana b'olirabirira mu maaso. Oba? Kiki bayita family planning? Enteekerateekera y'abaana. Kakalaamu azaaliddwa omwaka guno na musobe emyaka mukaaga nga kiditamininga. Naye okimanyi nti mu mwaka mukaaga bwoba ekyo kyonnyini omukaaga gye wayagala wabeewo ebbanga mw'osobola okwavuwaya nga tozadde wakubiri. Ekisoboka. Kati awo ki kye bayita family planning. Kuba naffe bwe bataapa pulaningira nga bwe bakyogera ate ffe tupulaningidde bye tuzadde. Ate nange sijjaga nti tuba pulaningidde twe pulaningidde. Basi ina mwana gwe nja kulima nti nkupulaningidde. Wano tewaliwo atwala yadinesimu. Okitwala ate wa. Omwana n'agamba nti taata ampaddeko kino nze naye nsigazza kino. Anti akati ate bwe mba nze mbadde nkusuza, ne nkuliisa, ne nkujjanjaba, ne nkuweerera. Ekyo kyennyini kye mba nkuwadde ate oba omanja kyekira. Nze ina abaana baba bava ewaabwe babateekera tegalaga nti nkuwadde ekintu kino kyoba kakati omanyi lwaki babateekerateekera nga bye babateekeddeteekedde okutwala weebiri kati wano nze atwala ki olinaawo kiki nkwate mategula muweeka asatu kuba siina ala kale rumu ziri eno ogaa nti ogugwo permanent aha era ne wemba simugugambye sijja kuva nonsule mugugwe okitegedde bw'oba kyo ky'ogamba ekyo sikinaako buzibu ne bwagamba nti omwana wazze abeera awo sikinaako buki buzibu naye tabu weeri ate kulowooza nti olw'okuba namuwa ate abantu bajja kubeerawo kuba ati gy'omubaka tugeze ye mukulu n'aleetawo abaana be basatu ng'ate muganda we aleetawo ababiri takkiriza ekyo sikwatagana nakyo
Kale, abatu laba kumukutu kwa Uganda Byogere tuina Mzee Magala. Tumela tunyumia muke muke yungageza kukwate nga vitutanga azamu. Unakulejo na labi yeko kulunakulu abachala mbuwa kabaka. Nga walukuza, saba sadya kabaka na abachala na abuolu vili nti. Minundi yejidakuma inatekila tekila wa mikolo jago. Yes sir. Olubiri lwali specifically mikolo ki? Tesimanyi, chechoro zungu specifically. Yes, mumanyi. Wanji? Choyogede choro zungu tesimanyi. Ndikale nti. Chiali chitekidwa tekidwa kubera lubiri wali tekidwa tekidwa mu kwa mikolo kubera mu mikolo kinachi. Akati nze ni musajja muganda eyediroro gave. Saba sajja talabwa mukamwa. Era sobola kuveri ne nkubaganya bigambo. Kusaba sajja kabaka. Okuleka okugamba ekigambo eki tisaba sajja yasiimye bulungi. Abakyala tabamiruka waabwe abeerenga mu luki? Mu lubiri. Sisobola kubaganya ku birowoozo byonna. Naye nze tonseetinze. Okuseetinga y'ani? Abantu balowooza nti nze amuyisizzaamu. Kiri gy'oli. Kuba oli yennyinimu. Ali ngambe ki? Nze kye mmanyi kye nsobola okukkaatiriza kwetu nti Ssaabasajja yasiimye bulungi. Tabamiruka yenna ow'abakyala anaddako emirembe gyonna abeere mu lubiri. Tozina ekirala n'akikolera mu budde nga ne Katikkiro waffe waweereza emyaka omwenda. Ng'akutta eddamula. Nooza kyenyinza okufunamu ennyo essanyu nti byonna bizze byonna. Nti bw'otunula era nali luli ntunulatunula wano ne ŋŋamba. Abantu mayega yabalimaati okutegeera ku mulembe gino gyonna okuva mu lwenda kubanga bwe tuva ku Sapporo Kaggwa twazaako Tofiro Kisosonkole 1926 ne tufuna Martin Luther Nsibirwa. Martin Luther Nsibirwa yazimba ebitongole by'amagombolola byonna ngabo pulaani ezo zonna z'olaba n'avaako 1946 ne baleeta Samuel Wamala. Samuel Wamala n'akwata ddamula 1941 n'agitusa mu gwokubiri mu 1941 Martin Luther Nsibirwa ne bamuzza n'afuga okuva nga ndoza 19 ogwokubiri 1945 ku lwokusatu nga ttaano ogwomwenda George William Ssenkaatuuka n'amukuba amasasi ku lutikko e Namirembe naye nga akoze eki yakola ebintu ebimujjukirwako bisatu ekisookera dda yazimba ebitongole by'amagombolola ekyokubiri yewayo ettaka Makerere kwetudde n'akulayo kimu yakkiriza Namasole okuddamu okufumbirwa ebyo bimujjukirwako era tebiryerabirwa Martin Luther Nsibirwa bw'avaako 1945 ne zireeta Ernest Kawalya Kaggwa 1945 mpulira ana mu etaano n'asaba amazina amasannyalaze Ernest Kawalya Kaggwa era abaganda bagamba nti Kawalya tashagaba bwami agaba amazina amasannyalaze n'amataala mataala amasannyalaze bwe bagayitanga mataala ne gajjirawo abajjajja 1953 gagasaba eri mabega 1945 gatu paka 5 kubanga baka 5 Pawulo Neri Kavuma najja Pawulo Neri Kavuma bwajja n'afuga 5 paka 5 mu 5 myaka 5 kyekyo kimujjukirako nti gwe mulembe wewaŋŋangusa Kabaka Muteesa ku bbalaza nga 3 ogw'ekkumi 1953 nadda ndoza nga 17 ogw'ekkumi 1955 kati gwe tujjukirako Bulange baba atemevuunike Bulange 5 mu 5 ne bagimala 5 mu 6 Bulange eryawo teri wano eri Mengo anti gye ŋŋamba anti ogambye eryawo ng'otunula ku nju yange eri Mengo gye ŋŋamba tukwatagana kati awo ne wajja Pawulo Neri Kavuma bw'avaaho Mikayiri Kintu najja olina yakola ndagaano ndowooza gye tujjukira eya KY ne UPC kye tumujjukirako n'akufuga 5 mu 5 6 sijja emyaka 9 awo oweekitiibwa Joash Mayanja Nkanji najja awo no bentandika owulira kati tugende mu maaso Joash Mayanja Nkanji n'atutwala n'afuna ebizibu yaga ne Bugangazi ne gaddayo 7 mu 4 ne balumba olubiri nga 2 mu 4 ogw'okutaano 6 mu 6 n'akuuma ddamula paka nga 3 mu 1 ogw'omusa Kasambula
tukurenda chenda mwesatu tufuna obichitibwa mulanya muri simogerere je tumujukira kechi nyege nyege echasonde embaga ya saba sajja kabaka nakubenkana mu tulya ne tunywa waliyo Ahati kabaka diru afuga Buganda na wano yenyini wo today ya kufuga Bemba ni natula wa nendia ya bangabu nite. Kupa ya liyedinga agabula. Wogabula ya gala kwase mungaru. Wanji? Tugere masu, tugere masu. Wetuba kuchinyege nyege? Esa. Wechitiba mulwanya mulibuwa vao. Nibareto wechitiba. Owe nyonye nya wana mungona. Mulika dani. Ya dani mulika. Natukola wawo mulimu. Tumwagala nnyo Sabasajja n'asima n'awumula ne tusuna Oweekitiibwa muli bamuta Emmanuel Lujumba Sendawula naye yatwalako ebbanga eriwe mwaka nekuba saamuwulira nnyo ekyomutamuwulira tekimugyako nti yaliwo sikiwakanyiza ta sikiwakanyiza ne tufuna Oweekitiibwa Jebbi Walusimbi Oweekitiibwa Jebbi Walusimbi n'aleeta pulojekiti gye bayita ey'omumuli Yalimu amalagala ga lumonde ng'erimu okugaba embuzi ng'erimu okugaba emmwanyi. Tukwatagana. Tukwatagana. Era ye naye ne tu n'afuna akajagalalo akaliwo nga mwenda ogw'ekkumi. Bbiri mwenda. Paka nga kkumi na bbiri ogw'okutaano. Omwaka bbiri kkumi n'esatu Ssaabasajja n'asiima. N'awakati Charles Peter Mayiga Ddamula. Najja n'enjogere y'ettafaali. Yo dona ali kunganya nange nali muwa aha nazimba masengere nazimba urugo amasiro naho ebintu bingi koze emabegeri obukitibwa mulwanya mu disimogeri yatandika ku CBS ato obukitibwa Mayiga yalese BBS era byonna tebabikujjako byonna obiwulira tebabikujjako byonna mbiwulira Kakati, nange, ndi musanyu naye, okuba nti awezezza emyaka mwenda. Nga yakutte Ddamula ya Ssaabasajja. Amulamirako Obuganda. Okay, omanyi, wentula naye wanini waliwo olunaku abantu we batera okumbuuza naye omukulu oyo atakkiririza mu bazungu naye oyitwa ebirala. Ajja atya okuba nga ayambala engoye ez'abazungu n'atasulamu mbugoze n'atambula. Olwo mulembe guba tegukyuse wangamba tegukyuka. Takati. Esa. Kakati ekisinga okutawaanya mubigatta. Sigamanga nti sikkiriza mu bazungu. Sikkiriza mu ddiini nzungu. Ebyo bintu bibiri bya njawulo. Ddiini enzungu gy'otakkiririza. Eby'abazungu ebimu. Mbikiriza bwe biba tebijjaawo buwangwa bwange na nnono yange tukwatagana yesse wangambo waliko Museveni sibye nemberako Omusiraamu nemberako Omupolositanti wali otoddeko oko ku ekimu eky'ekkumi oba ekirabo kyonna ng'okiwaayo eri Omukama Katonda n'ofuna ku byengera bya Mungu oba ebya Katonda saakitoola kubanga nakula mmanyi nti Katonda mugagga Kati sina ayo subi kubanga nze nali musinga ate musondere. Nedda mukama wange balina okuwaayo ebirabo bya Katonda bikulaakula nnyo obwakabaka bwa Katonda. Babitwalakizogendamu okusaba olwo babitwalayo ddi? Ate kati tebazimba n'obiraba. Olwo baba bazimbye masinzizo gaabwe baba tebazimbizza za Katonda kuba ne Katonda mu Bayibuli aga nti gwe yennyini gwe yeekaalu yange ntuula mu gwe era bwe munaabanga abasatu bye munaasaba n'abiwuliranga. Tabagambanga nti mugende. Muyingire muyesa ekizimbe nzije. Naye bannange nakasaawa zino waliwo amachaachi agali mu kusonda ekigundi buli omu asonde bazimbe chaachi ezitemagana tebalina buzibu nga nange bwe nnaagamba abaana bange tusonde ssente enju eyo tugisiige langi kitegeeza ngisiigira Katonda. Nange eri webeera ya Katonda ajjukira nabo bennyini bakola chaachi ezo nga baziwaayo nga teziri mu bwannannyini ziri mu bwakabaka bwa Katonda ekifo bakitaddeyo ngaanya bwebanga bagenze okubisa pulaani bagamba nti obwannannyini bwa Katonda ku chaachi eyo
Okimanyi nti ezo church ezisinga tezirina pastor si abazikulira. Ani abazikulira? N'endagaano ezimu ziri mu mannya ga church. Kakati anti obigasse pastor. Buli gw'olaba church yiye. Kankuwe ky'okulabira bakuba sitera nnyo kwagala kulumba bantu. Kankugamba ebigambo bino. Noonya church ng'omusumba waamu yafa. Yamusikira era ye yasikira church. Ng'oggyeeko ekkanisa eya Roman Catholic ey'abaprotestant. Eya Roman yani? Catholic ey'abaprotestant. Sebo. Maya y'abakatuliki. Y'abakatuliki. Roman Catholic. Oyo Catholic. Sebo. Eyo yesikirwa nga babalonze bulonzi. Ne bw'oŋŋamba eya pasita. Pasita bw'afa. Amusikira n'endiga azitwala. Abaana bayitemu babuvuzi simanyi. Aha, yesebo. Kati ky'ogamba nti ekyaki ya Katonda. Ekyo kyo sinategeera. Nti anti abasinga bagamba nti kyaki ezo oba katugeze abamu abakola amaredi bagamba nti gano gonna tegali mannya ga musumba oyo. Gano mannya gani? Ga kyaki. Wali okitegeddeko? Buli kimu kyebakola. Obuzibu. Tinsanga obuzibu okukola emboozi ku muntu atagyinkolako era neewala nnyo okulumba omuntu. Yes, yes, yes. Tukwatagana. Yes, tinze bwe wennyini mu kutegeeraako era bagamba nti kyaki y'omusumba gundi tokiwulirangako kiwulira ku kyaki zonna z'owulira e Kampala toyinayo kyaki ya muntu nga gy'omanyi nga bakulemeza linnya lye. Bakulembeza. Eba yani olwo. Omukama gwe yakkiramu amufukeko amafuta. Aga petroli, palafini, diesel. Obwakabaka bwa Katonda. Gava mu ggulu nga gatulukuka. Ky'oga tukkiriza mu mafuta gonna ge basiiga abantu. Nzikiriza mu mafuta aga petroli. Ngamba gano ge basiiga abantu nga bali mu kusaba. Ng'owulira, togawulirako nga basaba. Gawulirangako nvaako. Sebo ffe tubeera n'akacupa kaffe nga otambula nako mu mmotoka obeera nako bwe gagwa mu mmotoka n'ofukumulamu nedda ssebo gabeera ge gakulungamya entalo z'abalabe bonna era bwetyo weesiigako n'abako ne galungamya emikisa gyo busabize bwennyini kuba ne bw'ogenda mu nnyanja era n'ogyayo amazzi n'ogeyiira era ebintu tebikutomera kuba waliwo ennyanja ze baazaala nga lumansi lwajjali Sezwa mayanja. Naye seziba nawulira situle yayo kituufu baazaala nzaali. Baazaala nzaali wadde saali wona enkikiriza. Omala lwa situle ezimu ezijja zigattagatta waliwo naliko sayidi zegundi eyo zebuyukwe ne bagamba waliwo omuti ogwamira abagole. Waguwulirako? Naguwulirako. Naye abantu bagamba baliyimba tegwaliyo. Anti abantu bo bennyini abawakana nti tebyaliyo babuuze ekituufu ki. Nti abedda mwagereesanga nnyo n'okutiisatiisanga abantu. Nga ki kye twatiisatiisa? Ebyo byosimanyi ebyo bye mutugambe. Kati bye muyita eby'edda bwe mwagadde obbiggyawo abantu bafuuse ekizibu. Jjuuzi batema n'omuti gwammwe ogwa nnabukalu ate nga tegwaddawo. Baagamba ogenda kuddamu gwesimbe gukole gutya tebaagusala. Kaakati tuyina ekizibu. Ki kye bayita omuti nnabukalu nga bagukoleddeko ebigufuula nnabukalu. Nti olw'okuba abakyogera babulwa bwe bakyogera abantu bakitegeere. Bo boogera ng'ayogera olumu aba tamanyi ne gwagamba tamanyi obunnyonnyofu bw'ensonga n'ebula. Tukwatagana. Ate ke nkufunyeyo ko ate n'owoolugava ate banja twali nabo we nagenda yo baayogera bingi bye nina okukwebuuzaako. Nga bagutadde wansi naga tewali yadde naaka otwanyo otwaliwo wano okuggyako ebigoyegoye bye baali basibyeko awo. Abaguteeka ku ttaka ne bagusalaasala ne guggwawo gwonna biswi. Kaakati ffe mu Luganda tulina nti okalya dda. Kadda dda. Envunyu ogiriira mu katiko. Yakomerawo mu ntaano. Kaakati era akuba nti musobola okulaba nti gwagwa n'abantu ne bafuna ebizibu nti mwalina amawulire nga gugwa naye ate temulina mawulire biki ebyatuuka ku bali. Sigamba nti byabatuukako naye ne biba byabatuukako.
tusobola kuba tetukikola ki? Abagusala baali bachina ne bagusula ku ttaka. Abo bwe baba bachina be basinga okusamira abo batusinga amaanyi. Abachina? Abachina n'aba Nigeria? Abo bo batusinga amaanyi nzikirikanya nakyo. So baali bagwetegedde etekedde. Obulungi ennyo. Obugo baali bwe kiba abachina. Bagusala ne wabula n'ekiba. N'abantu aba Nigeria. Ate abayindi? Abayindi? Ensinza yabwe yannema okutegeera mpulira kimu basinza Buddha. Nsinga sibimanyi. Sinyina nnyo kye mbamanyiiko. Naye okusinza bye ndaba bye babagereesaako. Omanyi kati waliwo engero okugereesa kw'olaba ng'olumu kutuufu. Ne bayo okugereesa okukyamu. Kati kankuba ekyokulabirako nti waliwo abantu abajja ne bagereesa. Abaganda mwava mwa Abisinia, si Ethiopia. Abaganda bagamba nti bwava mu nsozi za Mubasaba. Ne mbabuuza twabuuka nga nswa bwe tuti, twabuuka nga butiko. Nti azaala mono yamwongera ye eri paka yamutuuka wano. Ffe tetubeerangako bava mu Masaba. Abaganda oba? Abaganda. Ate mpulira bagamba gwo. Wa. Bunyoro. Kaakati ekitufuula abalinga ab'e Bunyoro nti Buganda yawamba nnyo Bunyoro. Kati bwe tuba twava Bunyoro twali twewamba. Awo simanyi. Akati kiringa nze ntera okukaayana n'abantu abeeyita Abaluuli. Abaluuli nze ndi munyala nti. Tumwalyanga bunyala ne bagamba nti bano abali obunyala. Obunyala bwenki? Amatooke agatakuze. Kati Abaluuli. Nga teganaba kubasaga gumi. Omulembe gwa Kiryankondwe. Ogwali enjala ya 1914 abanyala banyanya amatooke amanyala bali basinzira Bugerere era yeeyo kati Abaluuli ekitaze eryo bali wakimbugwa nereera Luwandaga nga mukaaga ogwe 1896 n'abagamba essaza lyaffe lyerisembayo tutwale ennyama kule Mmengo Kabaka agaana okutwerabira kati bwe batwalanga nnyo kumukumu. Kabaka n'abuuza ani aleese gano nti Abaluuli be baleese na Garuwa? Omuluuli si ggwanga era gwe gy'obuuza Omuluuli. Omubuuzi oli wa ggwanga kinti nze bampambira Bunyoro n'obuuza wako yagala kudda Bunyoro yakudda Buganda. Basinziranga wa? Basinziranga Buluuli. Enakasongola. Enakasongola. Ne bajje Bulange. Si Bulange, Bulange yali tennazi. Emmengo. Emmengo. Ne baleeta amakula kati nga bagaleeta kumukumu. Ssaabasajja n'abuuza ani aleese gano amakula ne bamugamba Abaluuli be baleese na gano. Abaluuli nga bw'olaba nti abawala baagendanga mu lubiri lwa Ssekabaka Muteesa. Bajjukira alukuba ndoza 1854 n'akisa omukono November 1909 ogw'ekkumi 1889. Nze mpulira bibyo. N'amala ennaku 10. Ne bamuziika nga 19. Era ogw'ekkumi 1889. Kati baagambanga abazaana b'ebbanga ne bayingira mu lubiri. Baavangayo abalamba ne bababuuza. Mwayiseewa naga nze nakulabye nga nnyingira. Kati ekyalo gye baavanga kye bayita nakulabye abantu kye bayita nakulabye. Kikukaddemu. Abazaana baagendanga ne baganza abambowa mu lubiri. Kati ono omuggazi ono abeera ku mulyango. Kati bwe baabulwanga olumu ndowooza eri gye bayita ne baagala bayite ku mulyango butereevu. Ne bababuuza wayiseewa ng'ogenda nga nze nakulabye. Nayise wano? Nze ate nakulabye. Kyegeza ebintu ebyo mengi bifubutuka ate wandegeera. Wandegeera. Mwanga ajja aganza omukazi e Mulago. Bukyali naga gano makeerere gennyini. Makeerere. Sooka kaddemu? Yafuna omuzaana e Mulago. Agendayo. Ayagala adde ng'obudde tebunnakya. Adde mu lubiri. Olujja jjukira olulwa 1882 alukuba Mmengo ayagala bukyere Mmengo obudde bukeera ali awo kwaka akasozi. N'agala gano makeerere gennyini. Obudde bunkeereddeko wano ne bayitawo makeerere. Kibayita makeerere. Ate Mulago? Mulago kyo sikimanyi.
kakati bwasimiswa ennyanja 1888 ne bafumbanga emmere okuba eno emulage wa muganzi we baagifumbiranga eno ku gundi gye basi ku nnyanja ne bagitwala eno bamutwalira n'enva kati baagitwalanga mu Kasaka kakati ow'emmere atuuka ow'enva alwawo babuuza ate ow'enva n'amugamba mulese eri akasaka nga kamwokya muve ekigambo kamwokya onsegedde sebo nkufuna leta bwino esa kakati nti abaluuli be bantu be bayita abaluuli tukwatagana nti era bw'otunuulira entalo zonna ezaaliwo ez'amawanga temwalimu muntu gwe bayita muluuli era abaganda baalwananga na banyolo abaluuli anti mwemuva ne Joel Isa Joel Ssenyonyi Ssenyonyi y'abaluuli wangi badde manyi Ssenyonyi kitegeeza kweddira nnyonyera ojja obuuza eyo eddira ennyonyi obutaka bwabwe buli ddawa buli wano bulemu mukyaggwe ne bwaba abeere eno naye olw'okuba nti abantu tubeera nabo nga tebamanyi yalowooza buli kibalese kyekituuera kati waliwo omwami omuyanga nti nze sikyali muluuli ndi munyolo ne mugamba ekyo kituufu era eggwanga gyeriri n'eri abaluuli ndooza constitution eriwandiiseewo ndooza ndooza 2010 nga waliwo era ebyaliwo byesaala agenda nnyo munda ne bafuula abaluuli kale nno mbadde njagala kutunuzaakoko mu tteeka eryafulumye baagala omuntu bango maze naye emyaka ebiri omukazi oba azadde oba tazadde baba ino sharing oba oyina osharingako naye kyesimanyi kyekyoluzungu oba oyina ogabanako naye ebintu ebyo bamukoledde mu bbanga eryo ng'oli naye oba azadde oba tazadde n'omukazi naye waabeera n'omusajja okumala eri ebbanga nga balina kye bakoze bwe batuuka okwawukana oba omuntu omukazi n'afa omusajja aba ayina ogabanako mbadde nsaba otutangaazeemuko kakati nti buli bw'obeera n'omuntu emyaka ebiri kitegeeza muba mwetegedde ebiri gimala kakati gwe bwojja wano mala essaawa bbiri kyogala tomanyi kinyiiza nkimanyi nkimanyi kati ow'emyaka ebiri omanyi abantu ekibasinga obatawaanya butagaba kyova olaba oli akugaana ogaa nti gwe mwana wange koolizaala omwana toleetanga wano omuzzukulu naye nga gwagoba mwana wa mwana we kati nze omukyala amaze emyaka ebiri ofuna ku byenkoledde mu myaka ebiri ate nno kati baakiterezezzaamu nti singa muwasa nga mbiina ne biggwawo ye abinsasula kuba abadde anobolo akitereza yeyabiridde ekyo bakyogeddeko bati sanze ne poloti ankanze embaga ngitunze ate ayagala kunoba mukwata mataayi ndisooka nsikize poloti omanyi amateeka ga Uganda gansanyusa bwe gajja okukola ekintu gakikola kimu tegatunula mabega okimanyi nti osobola okuwasa omukazi nga wabisiraani nawusanga nemmotoka ssatu nanobanga olina piki osooka kutunza bewaabwe byabwe ozeewo byakusanga nabyo wabanga babirina kati jo kati kituufu eryo etteeka emabega singa asanga ndi mugaga bwe twabuwala ekyo kikyogerako ki awo sinabategeerawo nomanyi Uganda erimu ebintu bingi ebisanyusa ogabala si kubi naye ataani asasula loosi wa kituufu obudde obusinga nasigana mukyala gabana n'obusinga omwami ateekamu nnyo n'okukwana obukazi obukwana obukwanya omukazi okutuuka okukkiriza omala kuteekamu ate oteekamu nfunayo otegedde bw'oba oli wa capati era omala mugula capati eziriko ejje n'amajaana abiri olwo aba akulesenga bwe yakusanze aba yakutoddeko kuba olusigo olwawoeyo etteeka lyakyogeddeko ki kubanga akusanga ogula mpale na saati oluba oyingidde ekiteeteeyi naye omugulire ne sikaati ne bulawuzi
Olaba konge dakamu mangwa. Ati teka sibi. Maribe wani nakaza debe guanga. Na ye tembuza. Bwasanga ni mugaga bwe njavu wala andijira. Mwa kebi disinga na angimba kebi mfudeko. Ayakala genda. Ha uriyo gila wochi. Era iki kiba ito bukodo nabo tanso ochi practicing ampola ampola manje eh baze nchikiriza kati ne kirache nalinja gara okulongosa amuti omwana wange je yafira eri kunju suje nali muzimbira nali muzimbira wange eri enju waliwo nali njibange yange nali je muzimbira wadala je yafira eri je wali wage teka mo rooms si ye yali yi yali ndala si ye yali ne chwali ochogedde kuba aga nti wali mukoze business endaleza kati eno je yafira njo si ye yali yi kuba abantu banga banga baganti ene njo je no je nali nzimba je nali nzimbi lono njo yali ala gasiwe chali nacho nacho na kati eri nayo nene aha kaya te je bina kulu yayo achi na ayagala Agaza mwaji. Mutambuzo mtu wafuka haji na afiru hachi. I don't know go. Wajizo kato kunda kuhuli atoli no promising Embaga no juwata msubizi. Ogambia chi? Juhizo kunda ili atoli no lino msubizi Embaga atono juwata msubizi. Aha. Sinza mtu gwensora kulimba. Akati nti Uganda mateka gekola. Orumu eroza saidi emu. Eji. Ate tedda mabega kubanga nze ku bantu bonna n'ebibiina ndababirwanira ddembe lya mwana muwala kituufu ekyo naye nze maama wange yansulawo nga nina emyezi ebiri saalabayo ddembe lirwanira mwana mulenzi okuva ku myaka egyo gyonna simulabangako baŋŋamba abeera nansana simunoonya maama naye ye bw'aba nnoonya mbeera bunyaka Nakati yewe lena byofuka byo takulonya tandabangako simula ye yandabako kuba ye yanzala nenganze omuntu simula bangako okuze tuka otumula banga myaka jonna je nina na mukaga simula bangako bangamba abira nansana ne simukola ki simula bangako era simunonya Tukwataganye. Tukwataganye. Kakati nti government yaffe. Yo namba jera bobe nene. Ye woleleza. Ine chirwani ilo omwana omuwala. Mayango omulenzi. Sikira bangayo. Omwana wa abasoma. Na afunisa gwa asoma na yorubuto. Mfucho bakwata ababiri abeyo nona. Ara bakwata ko side edge. Obo baba bwenkanya. Abulenzi nnonga munange ya singa amageza amaitiri bebisere bizimu mulenzi yatwala omuwala mchokolo. Nga amaze kubandulo no namukaka obanga era ya mugambi. Ali bali mbo buchapati bo badoga. Era bali mbalu mwanjala. Ali kan kwe chokula bilako. Ekireta awakobu bibwenva. Kugula afu ngoyaga mujire kuma eche misana ne echeguru. Omwana nala bajimu wadde musowani terimu. Ate musepiti musigadde munabalabiriza najiba. Mubiri ebigwewo tulabe kyanabba. Nze sikubagana na mateeka ga ggwanga. Nti omwana bw'aweza afuna lubuto ku myaka 18. Kati boogere kwa alufunye ku 14 ne yalumufunyisizza. Tukwatagana. Tukwatagana. Ne bobo omuntu aba mwana wa myaka 18 omulenzi afunyisa owe 14. Ekituufu bonna baba baana. Ahatezo family, the government, nga bwerwani de teka liyo busikanze li nali nsinga okwagala liyo ndi wagira. Liyo nze ndi agala ni. Naba wala lebo basike. Aha. Nati mwechiri. Echo kusika, echo ate chichamu. Echo muwaro kusikira chitawe. Chichamu. Che chichanga mwena bantu. Akati, elo cheche nkugambi bochogera. Nti bayina njawulo baga nti abakazi obavudde naye nga nabo bakimanyi ky'obutonde bw'omukyala bulala n'obutonde bw'omusajja bulala kati gw'oba oŋŋamba otya nti omusajja omukazi asikira omusajja olabate ya anti yaaliwo akati kankugamba ebigambo bino tewali yasobola kubaawo oba yakutegedde anti yakutegedde mu Buganda
muganda oyo akusikira. Bwataba muganda wo muzzukulu oyo akusikira. Yakungamba ekika kyonna kibulamu omuzzukulu, kibulamu muganda wo. Woba tobeera naye nga tomwesiga tomutegeera. Okusikira tekitegeerako. Anti akati mwe kibatawaanya kulowooza nti omusika yatwala ebintu. Mbadde mmanyi. Ekyo kikyuse. Omusika asikira obuvunaanyizibwa bwakugatta baana bano baasikidde. Nabaga gye bawa abo butasigala mu bbanga. Omusika tekitegeeza twala bintu. Tojja twala bintu bitabadde bibyo bifuuke bibyo. Ate bwe bawa ebintu. Okukuba kusiima kweyafudde. Ne bwe mba sikuwadde era n'olusi lutalo nsobola okulaamira obusika nga sikuwadde wadde eki. N'abikiriza. Ate obigaana nze nkuwadde busika nagaane nti ogenda sikira nju. Nati n'ekyo abatunudde kati gomaye abali wansi abatunudde negaana nti kati Mzee yaliyo eyo. Natunuulira ettegulo eryo omuntu aba abibalaabala munagaa mbukkiriza. Kaakati bw'okwatwa aliyo eyo giwa omusika n'ettegulo oliwo omusika mukyala wo oba omuleseewa. Basobola muwaako ekimu baaliya ne bamuwaako ekimu. Nyuma ne bagireka. Ani kaakati bwe ky'otomanyi mwe muyina ekirowoozo era ekyo ekintu mbeera awo n'ekirowooza nti buli mwana kitaawe y'alina okumuwa. Kaakati ekyo ekintu bwe kirigwa mu bantu kino ekintu abantu bakitegeere. Bw'ozaala omwana wo tobangako ekirowoozo nti gw'olina omusinga obugagga. Ate naye talowoozaako bwe ndikula ndisinga taata omugagga. Ky'ova olaba nti abantu batuuka obuteeyamba. Taata unakukubira essimu ng'akwagaza emitwalo egyo. N'ogamba taata afuuse ekizibu ansaba ssente. Naye nga ggwe wajjanga ng'oyagala abiri n'agoba akabuzi n'akuweerera.